Poti ento emukono kubirizibwa omulamuzi lwekyo nakyazze lwekomekereza okuwulira omusango gw'okujingirira ebiwandiiko ogwaloopebwa Nalongo Bakubye ne Sarah Zaalwango bavunaana Omumbejja Maria Lwantale n'Omumbejja Rebecca Nabisere okukyusa ebiwandiiko ebikwata ku esteeti y'omugenzi Felista Teziri Tebandeke okuli n'ebijja bapuliida b'enjuyi zombi bye bafundikidde nga babuuza abavunaanwa ebibuuzo era kubabuuziddwa ye Rebecca Nabisere Mayengo nga wano omulamuzi w'asinzidde n'awa ennaku z'omwezi munaana kwa ensala y'omusango guno. Can you inform what who the transferee was? No, as I said earlier, they are duplicate signatures here and I don't agree. Lida w'abavunaanwa Yiga Sibini agamba nti balina obujulizi ku bawaabi b'omusango guno si baana b'omugenzi Kiziri. Baawandiika dda emyaka mingi nga babatizibwa nti taata waabwe yetenywa Lawrence ow'ennyonyi ne bwe baali bagattibwa mu 1971 baawandiika nti taata waabwe ye Kyeyine Lawrence Tenywa. Yiga agamba nti ekivunaanya Nabisere kukyusa biwandiiko kubizza mu mannya gaabo abaweebwa omugabo gwabwe. Waliwo transfers ezakyusanga amataka okujja mu administrator okuteeka mu abo be baali bagabidde zibagamba nti bazijingirira. Rebecca Nabisere Mayengo agamba nti baafuna okumanyisibwa nti Nalongo Bakalubye ne Sarah Zaalwango tebaali baana ba kitaabwe Kiziri balina okusooka kukakasibwa ku butaka kyokka gye babayita ne batagendayo. Kati mu lumbo olwo abaana abo ne babagamba nti bali malagenda ebukakata gye tusibuka ewaluguma banyonyole ensonga zaabwe tetumanyi byaliwo. Kati mukulu okwo bone bawaaba omusango guno. Nabisere agamba nti abantu bano bamuteeka mu nkomyo n'akulungwayo ebbanga nti bakimanyi nti bakayana bya mpewo. Vicky Moses Muganzi, MRI TV.